takwewukisa gaffe obuganzi ogwa nalubalirwa divine ensi nalonkawala na mirembe nzatuuse okubatuusaako omusomo gaffe ogw'olunaku olwaleero. Beside me I've got a beautiful lady omusomesa waffe owa bulijjo. Hello. Yes, oyo nalonga nalubale tusinziira ku lusozi kya mirembe ebugawa sese. Bane kansooka embeebaze okwekumira ku mukutu guno mwenna abawaayo obudde ayina muli bantu abali bize mu kwasaganya kino nakiri yatubeera mu kuyiriba naye embeebaza akadde ke mufissaayo ne mubanga musobola okwitirako ku mukutu ne muwuliriza audio ez'enjawulo ne mutakomako ne mukomentinga ne muteerayo ebibuuzo. Thank you so much. We do appreciate. Mbeebaza mwenna abasubscribinga era gwatannaba nkujjukiza soko subscribing likinga page yaffe eno ate n'ekigalo beera ng'okikonako akati kentegeeza ntegeeza akadde kakoneko ojja kuba ng'owagidde empeereza zaffe ez'enjawulo. Kati nno waliwo kyembadde njagala okubajjukizaamu. Bwe tubadde eyo nga tubuliridde mujja kuba nga mutusaasira mutusonyiwemuko tubadde bize tukwasaganya kino nakiri naye nga mbeebaza abatutte obudde ne mutunoonyanoonyaako ne mwebuuza bannange twaddawa. Thank you so much. Ne mutakomaako ne muteerayo kaddota. Mwebale tusapootinga katusooke tutumuleko abantu bano wammanga. Bonna abaagala obuwangwa bwabwe, abaagala eggwanga lyabwe, abali mu buli bitundu bya nsi eno, abakakkalabi naye nga bamanyi nti bafissaayo eddakiika ne bawuliriza the divine group. Thank you. Yeah, thank you very much. We can't thank you enough. Leero twogere mu luzungu. Okay, we can do that. We can do that. Okay. It's not like into twasoma. Okay. Twasoma ebintu bino byali bikalumu. Ate engeri gye kiri nti oluzungu luno tuwawaayo obudde bwaffe ne tuluteekamu n'essente. Yeah. Bane saagala munyiige nnyo olumu we tuteekayoko ebigambo by'oluzungu obyo ne biyitamuko saagala munyiige saagala kibayise bubi. Katusomere team WhatsApp group tubatumiddeko nnyo bannaffe. Bane munzikirize nsooke ntumire bebe wa divine. Tukutumiddeko nnyo Dr. Elanda nejo osinziira weewale kwagala buwangwa tumira senga. Kantumire senga w'abaana asinziirawo e Dubai. Tukutumiddeko nnyo omumbeja. Munzikirize omumbeja ono mutumire. Weebale omumbeja omulungi owa divine weebale kwasaganya mirimu VP w'omukutu gwa divine tukutumirako nnyo ate ne tutumirako mwenna bannaffe abasapootinga nga musinziira Australia tweyanziza ddala emirimu gye mukola eri abe South Africa abe Canada. Kale mwenna tubaagala nnyo. Mwenna tubatumidde. Abali e Buganda n'abali e Sese mwenna tubaagala okamala. Nalongo njagala tusooke twogere ku nambula bizinga ono kubanga last time abantu abajja mu nambula bizinga nzikiriza nti bannaffe mwaganyulwamu era mukiweera obujulizi. Tetwanyumirwa kyokka tetwemanya kyokka omanyi tubeeramu n'ensonga za sserugatta tubeera mu kwegatta mu kwemanya so ku mulundi guno abantu babe nga basuubira ki ate kati kiri massive. Okay. Kubanga kiyingiddemu n'abataka. Okay. Owekitiibwa Kweba ali wamu naffe era awagira nnyo bye tukola. Kale abataka bonna balindiridde bannange enambula bizinga agenda kuba muyitirivu. Mujje tumanye ebyafaayo byaffe empewo z'abajajjaffe zitufuweko emikisa gyonna tuyoole miyoole tuyambululeko agasiraani omanyi bw'oba ojja essese siraani bisigala eri tebisala. Ng'ojja babuuza abajja essese kibeera kitya. Bisiraani simanyi birwadde simanyi biki bisigala eri kale ate bw'ojja eno n'oyoola emikisa bw'oddayo obiyitako nga tebikyakumanyina kukumanya n'obirekaawo. Nalongo leero tugenda kukola tutya? Njagala olunaku olwaleero tube nga twogera ku nsonga eno ebadde ekyase nnyo eyise ku mativi eyise ku mpuliziganya ez'enjawulo social media ensonga eno bagiyita DNA. Kale yagenda n'enyiizaamu abakyala ate on the other hand ate n'abaami munnange nebange banyigirizaamuko olw'amawulire agava mu DNA. Kale ne tuwekanga nga DNA enyigiriza sayidi zombi. Abakyala tebajagala ate nga
n'abaami we bagikola amawulire agavaayo tegatera kuba malungi. Njagala twogere ku DNA eyaffe ey'obuwangwa. Yendaga butonde. Eri omuntu essaawa eno eyeebuuza naye DNA bye biki? Kwegamba omubiri guno gwazimbibwa obutafaali. Obutafaali obwo nga bw'ogamba nti bulooka ezimba ennyumba. Era bw'onooba otunudde bw'oti mu lususulu ojja kusobola okulaba obulayini obwo obutambula bw'oyinza okugamba nti awo we baayisa omusenyu kati obusigadde bwe bubulooka. Kaakati ffenna ng'abantu enzimba y'obuntu obwo ekyuka. Bino mbibannyonnyola si mu lunnassaayansi naye mu ntegeera yange nga njagala ffenna abataabisoma tusobole obbitegeera. Kaakati ffenna enzimba y'obutafaali eyo ekola ki? Ekyuka. Ekyukira ddala kyova olaba nti bw'ogenda katugeze mu bifo nga Airtel okuwandiisa layini bakugamba leeta ekigalo. Tuba bangi nnyo naye kizibu okusanga ekigalo ky'omu nga kifaanana eky'omulala lwa nsonga nti omutonzi alina engeri gye yakikolamu ng'ezo endaga butonde enzimba y'obutafaali ekyukira ddala. Kati eyo ye mu lunyaanyimbe gye bayita DNA. Kati mu kubeera nga DNA yekyuka ensangi zino bitabuse naye ate nedda bajajjaffe baagiyina. Abaffe ey'edda yabeeranga etya? Kwali nga kwalula baana tebayalulanga balongo. Okwalula kuba kw'abaana si kuba kwa balongo bokka. Okwalula gwe mukolo ogukolebwa okukakasa nti abaana bano ddala banju eyo mwe baba bazaalibbwa. Kale bajajjaffe baagukolanga lwakuba nti beesanga nganga ebiseera ebisinga bagukolera wano nga wabaddewo olumbe olw'okwabya ne baalula ng'akabonero akalaga nti yadde munnaffe yatugenzeeko naye tetuzizzaawo abato baabano. Kwegamba eno yadde muba muyina ennaku ya munnaffe mwagenze eyagenze kati kuno okuba kwabya lumbe baziyita ngalabi naye ate muba muyina essanyu nti waliwo abaana abaaluddwa ne bakakasibwa nti bafamire eyo. Awo wennyini wenjagala tusembewo akase nalongo. Njagala otutangaazeemuko kubanga oyogera ku by'okwalula abaana ensangi zino si kiwa nti tukyalina obudde obugamba nti katwale abaana babaalule obanga n'ennyimbe sinakindi osanga tetukyazettanira. Ab'edda baayalulanga batya? Emikolo gino gyatambulanga gitya? Tuyinza obutagenda mu buufu bwa ntambula yazo Nnaalongo kubanga buli kika kiina enjalula yakyo. Era ojja kusanga nti oluusi enjalula ekyukira ddala buli mutendera. Abasese baalula batya abaana? Ffe tubasuula eri mu nnyanja bwakomawo abawaffe. Kati watadda? Taba waffe era biba tebyatukutteko. Tuba tugenda kubavunaana. Ate mutuvunaana ki? Lwaki mutusibako abaana abatali baffe? Tutya omwana n'omusuula wali gye mumusuula? Tugayina amabanga osinziira ali waggulu ku jjinja n'omuwuzuumya. Naye nga tokiraba nti kwalinga kulinnyirira ddembe lya mwana? Nedda. Naawe amunzaalidde n'omunsiba naawe oba olinyiridde eryange. Lwaki olowooza eriri okkulu nnyo okusinga eryange? For example nze kyembuuza. Nze situnuulidde nnyo mu ababiri, ntunuulidde mwana ono gwe mukasise n'atadda. Omwana yeerwanako. Olaba omwana oyo asobola okubanja ekika kye n'atalinda byamusiba abantu batali babe. Naye nga kyonna kikiri. Tulina ensonga gye tuzze tusomako Nnaalongo. Eyaba amagulu meeru n'engeri gye batataaganyamu ebintu byaffe wano n'engeri gye twabibuukira obuki. Obubuukizi ng'abireese wano. Eby'okuggyako amalusu n'akaveere. Kati ffe twayalulanga abaana Nnaalongo naye njagala otunuulira omukolo ogwo. Jjukira gwabanga gwa ngalabi. Gubaako okulya, okunywa, okumanyagana. Ssanyu ki? Ssanyu jereere tekyabanga kyakugamba nti nno omwana ayingidde mu famire. Kaakati awo ne baalula abaana ne bamanyika. Buli omu n'amanya nti oyo mwana waffe. Okitegeera basenga bajjajja bonna ne bamanya nti ku mulundi guno twayaludde abaana bameka nti 15. Owulidde? Jjukira mwajjeewo kumpi omu oba kale ennyimba ezikuŋŋanyiza abantu nga 3 naye ate mwaludde bameka? 15.
era ne mugendanga essanyu mulikola ki muliyina. Kino ekintu nzize nkibasomesa Nalongo ng'abantu mbagamba nti oli yajja n'avumirira ekyaffe n'akitukyayisa kati ate n'agenda kyennyini ekyo n'akyozaamu n'akikomyawo. Anti eby'omusiro omugezi n'agira yakugamba nti amazzi g'oluzzi mabi kubanga oluzzi olwo lwa misambwa temuddamu kukimayo mazzi oluzzi lwa sitaani. Namwe ne mululeka oluzzi ne luwuzika oluzzi ne lwonooneka. Kati alaba ennyota ebali bubi n'aleeta amazzi ng'agatadde mu bucupa n'abagamba agange ga 10,000. Kati ng'atalina ssente tagenda gakola ki? Naye ng'oluzzi luli wali lwakola ki? Anti gano gabeera malongooseemu malongooseemu ani abagaana okulongoosa oluzzi lwammwe? Bwe muva awo muba naye embeera mbi nnyo etunyigiriza naye mutunuulira ebintu ebitandikirwako ng'ebyo nga bitulemye okukola okugogola oluzzi ku kyalo. bulungi bwonsi bamunyigirangamu abedda. Bulidde kakati nawano wekito bwe kiri kubanga bw'amala okugamba nti ebyokwalula bya sitaani nga yagenda ng'aweesa kyuma ng'akireeta ng'akugamba ebitali bya sitaani bino byaki byakasaayi bya kyuma. Owulidde kakati ng'akusaba omubwanana bwaki bw'ensimbi obugenda okwewanuza ku kizimbe okoleki ogwa nti nga results tozaagadde sente wazitaddemu. So nga wano bwe wabeeranga ne famire yo yabeerangawo okugumya. Ate jjukira tebabaalulanga nga bakulu, abaana bano babaalulanga bakyali bato nga tonnamuteekamu nnyo sente ziri awo kusooka omuteeka mu yunivasite biki ate ne bamaani bakugamba tonnamuteekamu mukwano mungi guno ogugenda kuluma webale kulizaako banno okitegeera. Kakati ye ng'aleeta kyuma ng'ayalula. Kati jjukira wano Nalongo gakubuuza maama w'omwana kakasa omwana ono waffe tumusuleyo kakasa waffe kwegamba mu budde obwo bw'oba omanyi ekiddirira ng'omuzadde oyogera n'ogamba bannange wamulamu omwana nedda mukwano oyo wamulamu naawe ye mwana gw'ogamba nti wammwe era n'okyogeza n'omutima gumu era oba ozaalidde famire batumiddeko abakyala mwenna abazaalira abooluganda ne mugamba mwasalawo okuzaalira ekika kyekimu n'ozaalira omukulu n'ozaalira gwe wafumbirwamu abato abadde awo mwe mbatumirako nnyo kuba muzaala bakika n'azaalira ne Sezaala kasita oba ozadde bakika tubatumira kyala bazira bamanyi. Kakati mu ngeri eyo ne kiba nti omuntu abudaabudibwa omwana ne bw'ataba buwe okiraba aba asobola okubudaabudibwa. Bano banne baakola ki baali nabo naye ekyo kyekivudde mu kusuula obuwangwa bwaffe kubanga bo abakyala baamanya nti bw'ogenda mu by'obuwangwa bagenda kwabya alaali kalate nga bo beezaalidde obwana bwabwe bweru. Owulidde kati omukyala alina eno entijja gy'atijjamu mwami omwana tumubatize saga mwana wange mbintu bya sitaani naye nga yenyi tava ku basawo naye bw'owulira atijja sitaani nga yamutega olubbobo nga yatega omusajja olubbobo such hypocrisy. Weebuuza naye ddala ensi eno tulaga wa? Era banaye mwegendezanga nnyo abantu abo bavumirirwa okusamira abo baba balogo bakungwa baba bazibu ate nga bakozi ba bikolobero kubanga bakimanyi nti eno waliyo amazima mangi kati baba baagala geewala galeme bakwasaganya naye nga bajajjaffe baayalulanga abaana buli kika kirina engeri gye kikola gye kyalula abaana. Owulidde eriyo ababaaluza enkejje eriyo abaddira obuliro obwo ne babuteeka mu bibbo ne babaako emikolo gye bakola kwegamba eriyo ababusuula mu bwengula eyo ne bwekola butya owange ne bwegatagata. Abantu balina zifamira naye nga mu buli ngeri famira kyemmanyi nti egenda kufundikira ng'ekakasa nti waffe naye wewuunya omuddugavu amagezi Katonda ge yamuwa n'osanga ng'ekika kiri emikolo gye kikola kino si kye gikola naye nga bonna they are aiming at one thing gye biggwera nga balina DNA answers ezigamba nti results ezigamba nti ono omwana waffe naye olw'okuba omuzungu ye alina kyuma kimu bwe kiti owulidde ate nga
tekigasse bantu kisinze kubaawula owulidde naye nze mbuuza ddala ddala mulaba kyalisaanye kibeere bwe kityo DNA nalongo wogera DNA y'abazungu togiwogera nze DNA sigirinaako buzibu naye enkwata gyekwatibwamu Naalongo mubadde mwagalana n'omusajja ono manyi abakyala batetenkanya wabaawo ensonga nnyingi nnyo lwaki omukyala asalawo azaala ebweru era mbadde njagala nnyo tutunuulire ensonga lwaki omukyala yalisazeewo okuzaala ebweru kubanga yakula bamugamba tozaalanga musajja omu abaana bonna bwe bavaamu nga basiru ogirangako n'ozaalako ewalala bano bwe bagira bali ne bayamba bannaabwe ng'abasajja bwe bagamba nti tozaalanga mukazi omu n'abakazi amagezi baagayiga eyo ensonga emu ewulikise erimu omulamu oba terimu mulamu era tujja kuguteekamu gwa kifuba owulidde ne wabaawo bano abagamba ti omusajja ono yandeka wano n'agenda azaala eyo nandeetera akaana nenkakuza kale ajooga kamwesasuze oyo naye n'agenda yeesasuze ebbaawe nebaayo n'agamba mutuufu tuli mu mbeera mbi naye ekisajja kino ekyankwanye kirina ssente singa nkizaalira kijja kulabirira omwana waakyo kirabirireko n'abange naye nga ndi wano muddya kubanga kifumbo tekisobola kukola ki kumpasa oyo naye n'agenda ne wabaawo agamba nti bannange omukazi yenna abeera mutetenkanya nze we nali nzija okufumba baŋŋamba tolekanga bbaawo mu matigga naye okusinziira bwe bituuseewo buli wentuuka baŋŋamba nti baze yatazaala siina buzibu naye nze sigenda kuleka musajja wange kukola ki kuswalanga ku kikambu simanyi tazaala nze kamuyiize n'omutetenkanyiza n'ogenda n'omufunirayo omwana anaamuyita taata n'ogatako owokubiri n'ogatako owokusatu n'omugamba mwami baakugambanga ki kati tetuzajja owulidde kale abasajja nabo gye bali nga bafoolinga mu kategore eyo bambi temunyiiga bunyiizi bamaama baba batetenkanyiza abayagala oyitibwe taata oyitibwe taata ate nga bw'anaatuula nakugamba mwami badde nteesa munno agire gobere taata ojja kuva mu mbeera of course ani asobola okukkiriza ekintu ng'ekyo naawe kikolwa kya jjoogo mukyala aba ajoze nnyo naye ate aba akumya amaka omusingi gw'omu maka obufumbo buki abaana bwe buki ng'emaka kati Naalongo wagira abakazi bagire okugira batya bagende batetenkanyiza abaana okubatetenkanyiza abaana ebbali olaba ekizibu kye twasanga mu basajja abali ku eno century nti abakyala abamu bafunye omukisa ne babuulirirwa abatonotono naye ate abaami tebabuuliriddwa ne twesanga nga obudde bungi tubumala nga tubuulirira abaana ab'obuwala abaami ne batabuulirirwa musajja n'osanga nga tolina ngeri gy'ogenda teesa naye sobola namutwalako mu ddwaliro bagezeeko kugamba nti obuzibu ki men have that tendency gwogenda mu ddwaliro genda bakebere tulabe webasanga nga results ziryoke nga gamba kati tuzaala bebi tugende twejeko omusaayi guli ogw'abalokole genda ogwejjeko results ezivaayo ffenna ze tulina so ne baba nga balina that tendency ne baleka abakyala bano nga tebalina kyakusalawo ate nga bw'omanyi omukyala we kituuka ku kwagala okuzaala she can go an extra mile buli kyetaagisa aba wakukikola. In African society when it comes to kuzaala they will never look at a man nga kozi y'okulemererwa okukola ki okuzaala always blame ebeera ku muki kwagamba eyo ego gye bayina ze zimu ku nsonga ezibaleetedde okubanga bakuzizanya abaana abatali ki abatali baabwe munange baganda bo ne bakugambako ne munange mwanyinazo omwana ali mu makaago omwana oyo nga talabikanga waffe todde wange onjogera otya ku mwana
ebyo ebibalemeseza n'amaka mugenda mutawanya amaka g'abannammwe owulidde n'akuvumaavuma naye ng'ate gwe kyoyogerako kikola ki kati ate woba mu bino ebyaffe olwo ng'akugamba omweragulizaako gye biggwera bayindiza ku mu DNA test ng'ate bamenyeddwa emitima gyabwe akati naalongo njagadde tutunuulire ensonga endala lwaki ensonga zino zibeerawo ez'okubeera nti abakyala basalawo bakole abaami ekintu ekyo kubanga olaba omukyala abeeraawo ne bamuleetera omwana w'abalo eriyo abakyala nno kankubuulire nga buli mwaka balina omumuleeterayo omwana wabba n'amugamba mukyala twazadde naye omukyala oyo nze kyembuuza naalongo ng'akyakuteerayo amazzi akufumbira akamere gwe n'olowooza mbu yasalawo okwaniriza abaana bo bonna wali otuddeko awo ne weefumintiriza omukyala oyo kyakulowooleza omukyala amwagala ali mulaavu kubanga ne bwe yategedde nti yazadde ebbali teyakoze eki bano abakyala bava ewaabwe nga bakuziddwa ne babagamba omukazi aguma omukyala tanoba omukyala tava mu ddya kati ye n'asalawo agenda kwesasuliza mu ngeri yonna endala kyova olaba nabo basazeewo ne bagamba nga bwe tusobola okukuza abaana bammwe lwaki mmwe temukuza abalala be tuzadde ebbali exactly awo we tubadde tutuuka kubanga bo bajajjaffe baamanyanga nti oyo omwana si wange nti oba wa muganda wange ate oyo ye teyamunyegerangako ddala aba waabwe wa muntu mbwe kati ne wabaawo bano omwana wa mupakasi oyo yamukuumanga n'amukuza naye ng'akimanyi nti wa mupakasi era n'amutuuma amannya agatali nagakika wankyagalira ddala okubuulizaawo kuba muwuliriza yali agadde okwebuuza lwaki ab'edda bo bakikwasanyaganyanga mubeerayo kubanga nazukuno osanganga abaami bakuzanga abaana abawala n'abalenzi omwana n'akulira mu luggi olwo nga buli omu akimanyi siwaawo naye ng'ate tebateekawo mbeera y'aboolerereze naye essaawa ya leero DNA results we zivaayo ng'omukyala agobebwa kati in African society kyenjagala omanye nti ffe we have been civilized for a long time lwakuba nti ffe tetwagala kumanya byafaayo naye twalibadde balinawo tukimanyi nti civilization esinga obukulu evudde wano mu baddugavu ffe we respect life omwana abeera mwana oba bamuzaddewa abeera mwana so nga tetunnatandika kugamba nti simanyi tumusuule mu kibira biki tujja kusooka kutunuulira bulamu bwa mwana ono owulidde tujja kusooka kutunuulira kati ngo abo abasajja b'edda ye yamutunuuliranga ng'alaba that is labor source ye agenda kubeeraawo n'ekyana kye ekimukolera emirimu lwaki akyegobako ye n'akituuma erinnya awo kaboogere agobwe gatyo tebabatuumanga oleetera kubawulirizanga no I'm giving an example ebika by'amannya of course babatuumanga ga ngero okusinga kyakubbali biki ebyo bwe bityo kati omwana n'akula nga tamanyi nakumanya nti awe wakasi we bamukola ki si we bamuzaala ate okumanya abantu b'edda baabanga bagezi oyo ye mwana gwe yasinganga okwagala naye nga mu kumwagala ye abala kimu amwonoone am spoiling like amutibula naye nga kyatayagala ayiga emirimu kwegamba mu budde banne nga balina okukola gwayita jangu nkwatiraako wano kwegamba mu ngeri eyo n'amukuza ekyejo naye nga kyatayagala kubeera mukakaalukanye asinge bali abo be bakola ki bazadde era omwana gwe yabanga asinga okwagala nga bw'aleeta katugeze emisooli ng'egyo si bwawa awa bano ababiri katugeze bali basatu aleeta emisooli ebiri naawa bano batayagala nnyo bw'amala obbawa n'abagamba mumenyereeko munnammwe ekitundu so ono n'amenya amakkati n'amuwa n'oli n'amenya amaki amakkati n'amuwa olowooza ani abaalidde omusooli omulamba ono gwasinga okwagala lwaki abatabani ab'omulundi guno tebalina obwo bugumiikiriza kubanga si batendeke tebatuuziddwa yika tebatuuziddwa ng'ani abatuuza ani agenda obbatuuza nga n'abaali batuuzizza tebaatuuzibwa anti kyekyo akugamba kimu kwata ebibyo kati ye magulu meeru kye yakola yasooka n'atufuula bize
owulidde omwana oluweza emyaka gumu kitundu ng'okusoma kutandika anti bamutwala mu ddekera ng'agenda mu preschool nabeera mu plekirasi nabeereyo wawereza myaka 3 ng'ayingira kindagate natandika ne bakakasa nti productive years zo zonna oli awo doing nothing oli eyo ozannya buzannyi n'oyonoona kumpi paka myaka 25 yes ng'oli mu ssomero ate kati mu ssomero ogendaga nti babayigiriza simanye empisa babayigiriza okulizoninga ebintu ng'ebyo babayigiriza empisa z'abajjajjammwe tebazibayigiriza naye gwe genda ewaabwe weebuuze genda ewaabwe olabe oba basomera egyo myaka si gye basomera ngaffe full time wosanga wano omwana ssaawa 2 n'ayingira class n'agivaamu ssaawa 11 ng'obwedde ali bize afuluma eno lesson addamu eri agira bw'ati asoma Napoleon yogedde ku Napoleon Napoleon is a good thing naye is it applicable wano ng'oyiriba tesissekutwala Napoleon alina wakuyambira osigala nga munyumyako mu bitabo okiraba so tulina okwebeereramu kwegamba ne tusanga nti abaana ku ssomero tebasomeseddwa ngeri ya kukola naye most of the time bafokasinga ku kye tuyita theory mwana n'asoma ebintu nga bw'omutuuza wasobola okunnyonnyola obuvu bwa Napoleon n'akimalayo n'akwata go ekizibu ekisinga obunene naalongo nti these things bibeera organized in such a way nti togenda kufuna budde butuulako na mwana wo omunnyonnyole byali bitya togenda kufuna budde bugamba nti omwana ono over the weekend mutwale ewa jjajjaawe n'akola ki onabimunnyonnyola otya nga naawe tobimanyi twagala okubanenya naye ate nabo tebabimanyi fine naye kati ffe tubibabuulidde bakozeewo ki bagenda kusigala ng'era bawoza tebamanyi banoonya ssente mmeka ze baabatuma how much money ezaakutumibwa Kampala ogimanyi yakuyirirwa kati oba tolinamu kasente mu nsawo obulamu bukalubira ddala Kampala si kyekifo kyokka omuntu wasobola okubeera at one time olina okutunuulira ne weebuuza kiki ekigenda okungasa n'abaana bange kubeera mu Kampala muno nga tuyiriba kubanga at the end of the day nalongo njagala otunuulire Kampala oyo abantu abasinga bavuddemu mu Kampala nga tebeeyagalidde kati mbulira gwe bwe waakola 10-year plan ng'eri omwo mu Kampala on network up ng'ekizimbe baakimenye muliro gwakikutte biki mbulira kati oba oli kuki it's high time tutandika okulowooza beyond that owulidde beyond that kubanga ekyo kyonna kikulaga nti Katonda abakooye mu kibuga kubanga temulina bye mukolayo bitegeerekeka mwongera kwonoona buki bwonooni na kwonooneka you adopt this urban life ate gyo togenda kusurvivingiramu kubanga yo development ejja all the time ate teryagenda lemesa nkulakulana togenda giremesa ate tegenda kugamba nti ejja kugumiikiriza so you either cope up with the speed oba n'ogiviira nogirekera abasobola okitegeera fe kyetwava twegenderesese kyogamba esese ebintu byabwerere ate byabwerere golaba tetukola sinzi ono sibumba mumbwa naalongo tolaba mumbwa ze mmumba muganda wange eno ensi kuyiiya olaba ene mumbwa naalongo bagiyita nakisa kimu bano abakyala abazadde asindamu emeka gumu ng'akaana kali wali ate twateekayo akalango okubiriza abakyala okuzaala n'abaami zino ensonga za bwereere zino emumbwa mwe tuzibagabira ku bwereere kasi tojja ng'oli tumbo nga nkulu kano nkawa bankulu nga nze nkweweera akabumbwa kano kisa kimu nga bebi ali wale tetwagala bakalobereza ate tetwagala mugambe nze nalizadde naye omwana aluma nnyo nedda kanti bagenda ganya mwana kuluma nnyo nalizadde nate embeera ate bigira ebyokugira biriwo bate simanyi ngenda kusensebuka tolina byogenda kusensebuka gwe nga bakuzaala owulidde naye kasita tulina obuza abakyala mu shepu nabo weebuli kugambye buli ekikwatagana n'okuzaala ekyo kyo twakifundikira naye nga ndaga butonde
bannange ffe tugamba bwe tuti mutuule nga bwe mwafumbirwagana nti mwagalana. Okuzaala ebbali tekiteekeddwa kubeera nga kibajja mu mbeera yenjawukana. Mutuule mwogere ku nsonga eyo. Tewali nsonga lwaki omwana wa munno yetta olw'okubanga wazadde ebbali. Owulidde? Sajja mugambe ti munnange ebintu byansobako, ebintu byajja bubi. Waliwo ekiyaye ekyanfunza kati kino ekiyaye ne kiŋŋamba ebigambo. Olwo omunyonyola. Yeah. Kati ekiyaye kino kyagenda ne kinfunza. Olaba mwami ekiyaye kyanfunza. Wali tolewo nali ntambuddemu keeyo gye nasanga ekiyaye ne kinfunza. Ningezaako kyetaasaako ekiyaye mwami nga kinnemeddeko. Kati okwekanga sina ngeri gye neetaasaamu ekiyaye nga kigeze kati bebi ebyavaawo yoyo omwana oyo. Wangi. Kati mwami tugenda kukola tutya kubeera omwana waffe. Ebyo byogera ali awo oba nga wanobyedda? Ayi lwaki mba nnoba manina ogambye tuteese. Ngambe tuteese nga bwoba twateesa nondeeta mu maka. Nze siraba lwaki oba okeera okwata omukazi n'omugoba ebweru we mupatanye ne mupambana after 25 years 20 years you find out nti olinamu omwana atali wuwo, ebintu tebyaligodde bwe bityo, mutuuke n'okwemulisa mu mawulire, mwerabisiza mweyambudde ekitiibwa ky'omu maka, kwegamba ne mutulaga n'ebiri mu kisenge ne mutuuka okwerangira ebinene. Eyo enkola ya kiije. Temukkiriza bantu bange kubeera mu mbeera bwetyo. Owulidde ebyo ebintu bajajjaffe baabimalanga. Olaba baagendanga mu ntabalo ne banyagayo abaana ne babayita ne babakuza. Owulidde olwo ate ono mukazi we gwazadde oba bbaawo gwazadde. Ekyo nakyo kikujja mu maka mbu kuba omusajja yagize n'azaala ebbali mbu ate kubanga omukyala yazadde ebbali. Bbali kyekiye? Bali wa wakati. Kati n'atagenda wakati n'agenda ebbali wa wakati. Okay, naalongo oluganda olwondwagadde. Kale bannange nze nteesa bwe nti naalongo. Muteese ku lw'obulungi bw'omwana ono. Tulabye abaana bangi be tukuziza nga si baffe naye ate ne bakula okufuuka abaffe n'okusinga abaffe be tuzadde. Mulere abaana. Omwana asigala mwana. Ebyo magulumeeru be yaleeta okutwawulayawula saagadde bibafuukira omulamwa. N'olekawo omukyala eyali kutegedde olw'ensobi gye yakola. Kale gye tuyita ensobi kuba yazaala omwana atali wuwo. Naye ng'omukyala ono ebintu byakkoledde mazima ddala nga bisukka emirundi n'emirundi era nga gw'osiiba ogamba ali ku nkyaya aliba wa bigambo. Nze ku kyonkoledde nkukakasa siyinza kuleka. Owulidde nkufiirako. Naye wano just kumanya nti omwana si wuwo n'otabuka ne weerabira ebirayiro byonna by'ozookola. Abange mufuge obusungu. Owulidde nsonga nnene nnyo eyo naye ate si nnene kimala. Waliwo embeera oli gy'ayinza okugamba nti omwana mutwale wa kitaawe akulira eyo. Alisio yatwala obuvunaanyizibwa n'agamba nze mukyala wange abeerewo naye omwana sigenda kukola ki? Kumulabirira. Sigenda mulabirira. Kale abo I salute abasajja abo abatwala obuvunaanyizibwa obwo. Noono agamba ate oba mukyala omwana gwe yamuzaala. Ensobi yakolebwa, ensobi zikolebwa bantu bannaye tweddiremu. Kubanga naawe sigamba nti tokikolangako. Ekyokubanga tebakwatangako tekitegeeza mbu tobikola. Okitegeera. Owulidde. So whenever we have to judge bantu bannaffe, let's think about it so deeply. Ogambe nti mukazi wange ono ekituufu musanga waka muleka waka. Naye nze bwe mba ntambudde yonna gye ntambulidde nkoma wa weetunulemu. Owulidde. Naye asobole okufuna justice ng'obirowoozezzaako so si kubuubuuka buki bubuubuusi. Kubanga bano be basajja naalonga bagamba nti mukazi wange awedde ku mpagala takyalya ssente takyanyumira ngoye talya pati. Nafunayo kano akakola ki? Akanyumira zino dress za gonde.
omukyala noba nga tokyamusanyusa tokyamulabawo tokyamutwala out wasigaliza kimu kumuyitanga mu kisenge nga osisa amataayi ng'embeera etabuse otuuya na pressure zikkola ki zikkuba awo n'olyoka omugamba mama w'abaana oba tugenda kukola tutya obuddukeke wamutuula ku ngo kubanga ku mulimu byatabuse owulidde ebyo byeyasigaliza bambi babeerawo okubirira embeera eyo beyasigaliza ebyo waliwo ka promotion ke balanze mukazi wattu n'akwata akamindi ke n'akafuuwa n'akakomonta kyokka akafuuwa yebbirira ate toyagala okalabe kwegamba ne mututeeka ku bunkenke nziba naye bantu mwe mwansobera ne muteeka ku bunkenke bwotula toyagala nfuuwa emmindi gwonkaabira ebizibu byo n'olyoka omala n'ogenda mikwano gyo ne weewaana nze awali oyo mukazi wange tewali kiyinza kuntuukako mbuulirako mubuulire oba agenda mu kyaki n'asaba nze kyonna kye kiri naye mukazi oyo kyakola kiyitirivu owulidde so tulina okwebeereramu owulidde tumanye nti yenna yaleeta enkola ezo kyatatwagaliza gy'emirembe ebyo byonna bituukawo lwakuba nti yatukola yatuprograminga kati obeeraawo nomanya nti ngenda kuzaala obwana bwange bwe buti kakati bubiri obutanyingirire mu bajeti n'otuuka n'okuba nga obaako embuto ze weegaana olw'okuba nga olina amaka gano g'olina okukuuma kakati n'oba nga bwe kituuka okuba nti abaana abo mulimu abatali babo mutuufu kikuyisa bubi nnyo nnyo nnyini ddala nze mbadde nteesa tuddeyo ku nkola yaffe ffe tuli bafirika ebintu tubirabe ng'abafirika tulekeraawo okweyingizaamu embeera ezo ddala ddala lwaki omuntu yalibuse ku kizimbe ne yetta mbula okuba bamugambye omwana si wuwe temulaba nga kiba kiraga nti ali out of options naye nga lwaki kwena ensi ennene bweti omuntu abeera atya out of options mukitegeera kwegamba twejjemu ebyo ebintu tulekeraawo okweyisa ng'abo abantu ffe tweyise ng'abafirika sajja omufirika azaala omukazi omufirika azaala twogedde ne tulaba embeera buti omukazi bwasobola okuzaala ebbali owulidde era ne tugamba nti embeera ffe gye twali wagidde yeyo ey'omukyala amanya nti baze si waakuzaala naamutetenkanyizaayo abaana aleme kuswalanga agamba nti musajja takola ki tazaala ate naye baba bakutetenkanyiza abaana tuleke owulidde todda okwekalaamisa kubanga at the end of the day omukazi ne bw'anajja ng'afaanana atya era togenda muzaala owulidde so accept the truth kkiriza abo omukyala baakuzaalidde omuzungu agenda n'agamba let's adapt asobola okukera ku makya na adopting omwana ataliwe naye ate bano abaana omukyala bazadde omukyala baba bakuzaalidde mu mutima omulungi bakkirize gwe kyoba okola gwe mufuneko assurance nti ate talikeera nkya n'akola ki n'abagaba kubanga it is not her making okubeera nga gwe tozaala owulidde naye okimanyi nti babikola nnyo naalo ng'ate oluusi ne basemba nakyo n'asaasaanya nnyo amawulire nga mukazi we bw'atazaala biki ne bifundikira nga bizuuse nti ye yatakola ki ye yatazaala owulidde kale kwegamba tujja nakwogera ku ngeri gye tukuumamu ebyama by'amaka naalo ng'abantu basaasaanya ebyama by'amaka bannange nabirabaawo omanyi bino ebintu byagonde guno emitimbagano engeri gyo gyakyaka omukyala ng'akuta ebintu bya bbaawe n'otuuka okumulisa empale z'omunda n'okwata n'otulaga we mwasulanga ku kisenge n'otunyonyola emikolo gye mwekolera awo naye nga lwaki otuukawo abakyala lwaki mutuvuula okutuuka ku ekyo bane mutulabisizza nnyo bannaalongo si basanyufu muweebudde ebitiibwa bya bannaalongo muyitiridde owulidde mwerekeremukko omusajja ate tomulaga nti omufiirako nnyo era watayi togenda kubaawo nga lwaki wazaalibwa naye oba tewazaalibwa naye naalongo ye maama gwe wasookerako wemba gwe nasookerako kiba kitegeeza waliyo asembayo kati sooka ogende mubaama katikati awo tebajja kuntegeera nga ye tebajja kutegeera kati agenda kutegeera lwampaka akugambye tagenda kutegeera afunye omulala gwategeera ate nga nze gwe gwotegeera n'obala lujja basoma obategeere kale bannange tubeebaza mwenna abeekomera ku mukutu gwaffe guno era woba olina ekibuuzo kyewali agadde obuuza ku nsonga zino teekayo ekibuuzo kyo wammanga tujja kuba nga tukwanukula
munnaffe ayagala okukomentinga okubako kyogattako, please feel free. Omukutu gwaffe weeguli musharinga ebirowoozo mbeeko kyemwogera ku nsonga ya DNA abaami kati tusobole tetubayisizza bubi, mbeeko kyemwogera ku nsonga y'abakyala ababazaalidde abaana mu maka nga naye ate si bammwe. Otubuulire omuntu yali kikwasaganyizza atya gwe mu engeri y'obuntu gy'olaba omukyala ng'obadde omwagala, omuntu yali kikoze atya? Naye nga eno si ensonga Nalongo gy'osobola okujajinga generally. Eno y'ensonga eri personalized ng'olina kusooka kuhearinga muntu out n'omanya ensonga zono zaali zitya. Okay. N'oziwuliriza before you come to conclusions nti yali mukyamu oba yali muki oba yali mutuufu, owulidde. Naye nga kyonna kye kiri okutuuka mu kukkaanya mwembi mu kisenge kyammwe, owulidde, gye biba biggwera gye mwabitandikira, gye byatandikira kye kisinga obukulu Nalongo. Abafumbo bayige okumalira ensonga mu kisenge. Bino ebyokuleeta ensonga mu ddiiro okimanyi kati teyanaamirire olowooza kati ziri mu ddiiro ziri mu ziggwera ku ssimu ziggwera ku ssimu ziri ne ku TV. Okay. ne bubeera okwo nga butambula bushayalinga amaloboozi bagatambuza n'akashayalinga ne munne n'amuwa amagezi kati omukazi mukole bw'oti mukole bw'ati goba agaanye katujje, owulidde. So it is very unfortunate okulaba nga we tutuuse, naye tetulina kyakukola. Twerowooze, weebuuze, in which society am I doing this? This is African society. Temutuleetera twagala kumanya. Okay. Yeah. Tisagala ofundikire ng'ate onyiizi nnyo. Muleke azaale. Wanje. Yeah. Okubiriza abasajja okugira nga bwe bagira ne bazaalazaala. Nalongo, nze ekyo nkiwagira mbuza lwaki? You in this home and this woman is there. Sente weeziri. Buli kimu weekiri. Lwaki tozaalira musajja? Nazaalayo basatu bamumala okusinziira ku ngeri gye twateekateekamu ku masomero ge twagala basomeremu abaana. Haji, noonya akuzaalira abaana, va ku mukazi. Okay. Yeah. Noonya akuzaalira bana muzaale. Namala okuddawo neetereeza, njagala ompulirize Nalongo. Nagamba kambuzaale nga busatu bwakumu nzirewo ntereza omubiri. Noluvanyuma obulala busatu. No, kati atazze ng'omubiri mumaze okuguzza mu sheepu ate ayagala kunziza mu by'abaana. Kati awukiriza bakuzzeeko. Okay. Yeah. Nze okuba kuzaala bannange muzaale baana bange muzaale era omukazi atayagala kuzaala tokaayana naye. Ate omusajja akugamba nti njagala okome ku bano leero sikugeza nempulira nti oli lubuto omukazi gwe. Bw'alulya n'akola atya? Nakugamba lugire muntu balabye abafumbo nga basapootinga bakazi baabwe okuggyamu embuto n'amugamba naye gwe embeera togiraba ozaala buzaazi. Okay. Buli dakiika obeera lubuto omukazi gwe. Lwakitoberako nga bakazi banne abalala. Awo nooba ojja essese. Wanja? Yeah, n'akabutoko. Come, just come. Okay. Sigale tujja bbiraba tulye ebyennyanja ozaale oleke wano omwana ogende mufunde mu ddya ly'abala oba okyamwaga. And women are so forgetful. Okimanyi nti amusonyiwa ate era n'addayo. Yeah, kyekirungi ekiri ku bakyala. Omanyi ebintu by'abakazi bintu byabwe balina engeri gye basalamu n'engeri gye balabamu ebintu byabwe yanjawulo nnyo. Ekikulu baze bambi wa busungu. Yeah, ate no wali busungu ate no tatera bba bw'atyo. Naye nange gwansinga olwo nga gwesinza. Neerabira okukamira akakerenda. Oba kyali kiti ekikulu twali tutamidde. Kyali kiti twagenda ne tukomawo okuva kweno pate. Okimanyi Nalongo twali tutamidde. Yeah. Nze I've come across such women Nalongo. Sigo musebiri. Bino bye mbagamba nti you come to me. Nze I'll raise you. So this woman comes aze n'olubuto lwe musajja alwegaanye tayagala kumanya. So you stay with this woman. Byonna ne mubiyitamu nga bw'omanya eby'embuto ebikola ki. Bwe bibeera kati awo omwana aweza omwaka this man calls and he's like oliwa munaye ndi eno ewa maama kanzije nedda eno tomanyiiyo wa ndi sese okolayo ki eyo kati oli kuki ati nazaala wazaala tewalujjamu mwana ki mule kaziremu kukubira ati wali mbadde envuga kati soka ombuulire anfaanana ekifaana kyaffe kiri kitya mune kitambula kati mbadde njagala
njagala nkunone okola njagala nkunone nkutandikirawo business awe yeah actually neno kuduka sina gwendekayo kakati wetegeke nzija and this one is like oh lava nakugamba bwali busu abakyala tebatumirako nnyo bane mwetubagalira ddala mwetubagalira ddala omanyi mu abatuddeko amaanyi g'ensi eno singa mukimanyi bakwatiridde embeera naye nga mwebale kuddiramu baami bammwe mwebale kubaagala nomanya nti munaye ate ekisajja kyange kino nakikolera ki kanshiddiremu so kubanga omulamwa nalongo gwakuuma maka tetwagala kulaba nga single life simanya mbu nze ndi single simanya single woman single man simanya ne basingle man gye bali abakuza abaana baabwe nabo gye bali okay gashumba bana tubatumiddeko mwenna akume atakumira mbeera bana enambula bizinga nga 27 December lwe tu reporting here for duty okay twabuka 3 mulimu nga lumu exactly okay akume atakumira mpeera weewaawo